chimu nga yetanga okubanga aweba support yoneso boka abe yafuna mwasirize kwe kungamba nti Daudi tugenda mubeerera mumbeera yonna kati mu kukola oli mukusasula siri mukusasula nedda n'akamu n'akettonde naye by the way humanity ekintu kikulu nnyo kulaba omuntu nga Daudi ng'ali mu mbeera efaanana bweti singa tubadde tusobola okufuna obujjanjabi obumalawa twaligambye nti kale kuba naye yatuuka ku ddwaliro erisembayo ebulako ne bamugamba nti ategezaako habo gezaako kino kakati byonna nga byakugezaako tugaanira katukole enteekateeka eyo ndi musanyufu yadde kimenya okuba nti agenda mitalawa byalibadde bikolebwawa naye yembeera yeeyo byembadde byenjogerako ebitonotono n'ambasada era atugambye nti omwezi ogwokuna ogunaatandikira abasawo okuva ettaki bagenda kuteekawo facility wano eyamba katlist okunoonyereza wano ekyo nakyo kimpadde essuubi bangambye nti werinda tuteekateeka by April tugenda kubaawo n'enteekateeka ey'abasawo okuleeta equipments wano okuva ettaki nabo babeesingeko wano nga basobola okukebera bannayuganda n'okubajjanjabira wano nga tetuyita mu mbeera eno ey'obugubi ey'okutravulinga okugenda ettaki kuba processi gyayiseemu kuŋŋaanya empapula empapula fayiro yabadde bweti olina kino empapula zonna okuzimalayo then ambasada naye n'ayongerako ekikye kuba byabadde byakumala myezi na myezi nga bakyekenneenya kino ambasada ekyo mukindekera n'akikolako mu kaseera I was under the na jaye nyini kuba ali badani n'okungwana mu kooti n'abalagira ti musawa namunana nina okubeera nga ndi mu kooti kuba nali maze mu kaduuka ka poliisi bikisa akajinja loodi nampa ttiimu ye empolereza omwaka mulamba tetuwangula omusango era ebyava mu kuntu okyalingaga ebintu tandikiridde olunaku nalumu yana abafiti nga bawulizimaga abayajja nga mpa obuyambi alina obuyambi bwampa obutali mu kamera kyoba dogoza makona kyekino siina bwe yali ekiwibonna mu bintu byawotsawo kuba nabyo byonna byenkola siinaabo wali ekikumi kyange ampa ssente ate ne bannayuganda bansondedde ssente so nze bannayuganda mbeetaaza ekintu kimu saala zaabwe zokka onsabira ebyokutambula ebyokwebaka ebyokulya byateeketeekeddwa dda ettaki gyendaga biteeketeeke madamu tinayaliriza ettiimu ye wano Lord Mayor alirize ettiimu era buti mukikoze ki kati kyerikweyalikira kwonna kuliko naye ng'aliko nsanda agamba bannange twawa Eriyasa akalulu aweereze bannakampala naye mu ofiisi bamulemesezza okutuula okuweereza bannakampala lwaki temumuleka Eriyasa n'aweereza bannakampala meseje eyo yali nkulu nnyo nnyo gyendi Masaka jenseezi lukuba tinga kwasaganya zine nsunga amanya bamkita ambasado wakabi atuwa bagamba nti mubisere ebyenja ulo ebye naku nebyesani kubanga u ngatuze kema vega omukuru Daudi Mugemonu namulabako wetwali wano ku National Theatre
arodi meya uyamuita yali nsonga zyalayagala kubanga muisiza munga ba era bakumama akatambi kijiba vudde nti omugenzi Adam Lwana ne omukulu Daudi Mugema bantu bange ntambudde nabo era bwe baba lina ekintu kyonna kibabadde ndi babeererawo wabula ate oba oli awo nti ebyamagero bizze biyoleka nti omukulu odi meya nti yayogera teyalimba enaku zaayita twagenda okuwulira nti ate Daudi embeera etabuse wankubadde nti buli yali asobola okutambula naye ate waliwo yali nsusseeko ng'ebyaddala nti tulina omunoonyako ne tumubuuza ki ekigenda maaso kye kyabaawo so byonna mwabiwulira olunaku lwaleero tusazeeko ku ofiisi ya arodi meya atubuulire lwaki omukulu Mugema asazeeko ofiisi ya arodi meya era tekigenda maaso anaga ambasada neyanziza nnyo ku platform eno kubeera nga ositukirangamu nojja nomanya ebinkwatagata nebitereeza bannayuganda bagezibiriza sekyadda ntwala omukisa guno okwebaza bannayuganda okuyimirira wamu nange naye ndabika akayimba kenayimbye nti mukama mpayo kyansi mukama nansi agimpadde tibannayuganda bandabiridde okutemeeganya ku mutendo gwa kyekinnombe sinda kumanya nti ono gyoba oli kuba omulango lwegwayita essimu yange negenda ku ssente oba bitaano oba bikumi oba ttaano oba mutwalo oba mmeka naye famiri yange teddamu tosula nkonjala ate nga sikola so mbeebaza mbeebaza Loodi Meeya mwenneebaza yensusula nsonga nti omukwano gwaffe guno agukuumi nze okuva kubiri kumi na musanvu bwe bankwata nalaba Loodi Meeya 2016 naye magali akayimba wummula emoteka zina yezigira katonda abana kupeba katonda yeye biti biti yumula otsege na ze nze nyimba ze ndimo yimbi alwanire bana yimba nabati obwenkanya bubera wo kino mwavu wawo omusango mukoti awulizibwa yeah so Loodi Meeya yanjagala kuva mu mbera bwejo byonna bibaddewo kyaze kitya akasimu wakafunyotya okuba nti osobola okubanga okwatagana ni ambasada wa Taki okubanga ensonga zino oyolekera bango kendo kujanja ebwirwe kwanga kisho era kidda ku Loodi Meeya kyomukyala Tina owetake byangu bitesemu na ngamba nti ina passport nti bitwe ni walinge ti tu abantu bayetake bekoze mu mulimo bagala kujjo bakujanja beke kuchobo kula choka yi ya visa yuwani ko bino bifune oje mutu gana ino kubeya Loodi Meeya ena mukwela yikangira na ngamba no tukende tukwanya papula zona za bade nyinjo kuzifuna bagenze ku embassy ya Take jo na kwa mwezi 11 tutabinga ibintu bya fe eba mula bi ne basani kanjo bichi na kubira ambassador kuba mukwano gwe na mugamba nyina mugana ngi mubadde yalage na Take basa na mugamba tusingane cha sawanya fiche tutategede ya ambassador yakwatidwa ko nyo tugenzo ogena mu ofisi yo tusubira nti ambassador Loodi Meeya agenda mu kukatiriza nsonga nti omuntu wena bena gambye ko bagaka kamera mu kazi tugenzo kutuka ku ambassador makage tusanza ambassador vindi de ngale passport azina mu ngaleza fe nga zirimu ne visa so sira ba nko visa jibafuna muno ko lumuna so sikira atenge yesinga Take kwani anawanga akatafuna Take visa mangu sizinga mukaga Take UK USA Canada ezo zibanze okufuna visa zazo so nze njifunide munaku lumu yange naye mchala wa yane bazalo Loodi Meeya kuba ati achinkolede ati nga ne mu bantu family wa Canada bi ndo rali mama la bedanga pasente tapulekelede so mwebaza mungeri enja olukya kumi oluganda cheya machitukiriza atengera acha chitukiriza bwana je ndage eri na kwa sikola era famina ijja kusiga leko lakini erabiti
mwebaza ne bana Uganda ne embassy ati buya ina kaina kalegeza kubaga ngeze tsaki atawo ensingo kwetagira obuyami kubanga nja kuba sina kyende samana ati sina wo nesi migabate ziriko nesi ja kusiga ziri savinga mobile money okay. Nga ne WhatsApp kweri ngo akakaza ndi mugema so kunfuna kuti WhatsApp so buli mena Uganda abade nga bachikola basaba sigale nga bachikola paka lina koma ku maguru gange nange ne kolera aba imbe ebisele ebisinga tugenda mu mbeera ya celebrities nti ebisele mu bafuna obuzibu balwawo okudukirirwa banne waabwe bwe balinga batambulanga nabo especially tudda mu bayimbi bannammwe naye akabi nnyo we kavaawo nti tugambe akyogera siyakireeta nti gundi avudde mu bulamu bwensi ogenda kulanga akuŋŋaana eyiiyamukola kino yiiyamukola kiri naye waabadde omulamu ng'alaajana abadde tebabeerawo naye nga babadde bampo abayimbi bakuyambyeko abayimbi abanyambye siraga tebanyambye naye babali bakungalo bati omwami David Lutalo yanyamba era yebale nnyo omwami Yaredi yanyamba era yebale nnyo omwami Eddie Kenzo yanyamba era yebale nnyo n'abayimbi abalaba mu Federation n'ensonda yakasede bakolaki niya taba bendali nsubira okwangu okunyamba ati wewe unyine kusaba ndibana bakunyamba wadde kulya kitinga so oyo to konye kulinya hajaru na mubiro manye mabega interview sokira ddala jitwa kule ya TV wampa twali tunnya ku lugendo ye wava okujja mu industry ya music watubulya ku kibina kya hajaru na mubiro watambulanga naye omwami yo taina kyako watidde ko wadde nakamu Tuzo alibize kupata nkubira nkona kusema. Tubira machinge. Kimbere. Nikyaluna mugiro basira machi. Namuweza la ka video yako kusimu yene ka blutiki nga natanzira mu. Nemukubira nankwata nanga ndeka chali bize tandeka chali ka chali bize. Mwali mufinyi mu kutakanya bonna. Bade sigujukira kubanga lebe twabira mu lumbira Adam Mulwana. Ye kubanga mulwana zige yasomba kugea naye. Hebe na menera ya kubira gazi kabibuza gazi. So, siju kia mwusa na mwenyeza hati nga niku chitana ndiku waka niku waka niku waka siju kia mwenyeza. Okay. Oli memba wa uma? Ni mkulembeze mwuma. Eroli mkulembeze. Abakulu wabanga bakulembeze ba inachi wako tikita falo kubanga baku yambe. Because, echate isawe chibini echo, wabagu upeyo, okubanga nti. Abayimbi mufuko muntu omu, usuru kubanga mutambula nga muyamba. Ndiwa sana bashali bize. Kubana batu sifuna nga wade okuyambi wade senju kumiti mamu mulu kumulu uma yembera. Wabategeza ako? Nabategeza. Nga ni mchala fina. Ni moza nami ku WhatsApp. Nyo ni president wange Madam Cindy. Nene bimu tako WhatsApp. Madam fina nga ama mgemani. Ndika up country nja kuno nyako. Nga kumie wadoza. Nika achali yera. So, sinafuna kuyambi wade nabu mamu uma. Yes. Chikuteka wanga kumuhimbi alimu industry ni nti abayimbi bonna boogamba nti okoine jowuli oba boyita bano ate boti balina kyebakozeewo nti kati ekyo ddyo Katonda bw'omusabanga chance nga gye namusaidi mukama mpayo chance bwe yagimpadde kyanyambye okumanya mikwano gyange ekyo nno nkigamba ne bannayuganda bana gye bali nti si buli gw'okola naye nti abamukwano abantu abamu tugatta mirimu kitegeera so bw'oba ku mulimu gy'oli eyo tobeera toggwangamu maanyi mu banno tebakuyambye nno just kimanye bumanya nti bano nkola nabo naye si bakwano bange kati bakwano bange beba bavuddeyo ne banyamba ini personal ate bemusala kwemulisa nga bwalaba nti Lutalo nti Kenzo nti Yaredi nti Bakidaawo nti mulongo babiri esaala nti abantu bwe batyo nti Olisha emu nti banyambye ngala tibayina kibazo bibira kirira kyonna nga mwami lule n'abalala bonna banyambye lwa mukwano kubanze lule badde mukubira ni faso ne mwa bugana yo tiga ina nga n'okusembye yo jjo n'okuka kwitonde ne kusiba nampe mpa wekinaana yes ate ne bugana mukubira nampa asatu kugamba abantu bamberedewo ne video nanyine kalenda y'omu kubasula treatment ya habe yasooka okitegeera okay. So emikwano emitufu ngira byennyo mu bulwadde bwange ontegedde bulungi olwo banabyabufuzi benayimbire nyimba mulale zonna
Tiba aku bilang nak kasih, ni rodi mayon. Asal tu aku jangan dapat. Hey, tadi ya guys kebangku lagu. Gaknya bila kanu biasa jemu jinjo. Ni kalau kata lima dua langka. Okay, ngaku genda mau dua di rodi genda mau. Sechi, cibuga chi dua di rodi tabatia. Ngenda take, cibuga baca di Istanbul. Dua di rodi tab Memorial Hospital Sicily. Chigenda tu ala senti ngameka ba ochiwategeddeko okubanga chitwala okujanja bobulamu buno kubanga bidawo mchala ngambye chibanda manya bendufu tinaye test bagenda kutuba babagaye babayo sokukola sike kumalo mpalo kumune chitumbu kwa dola ke bwanu ziba million ngansa nina ngamba sera likirira bagenda bikola koke yes abantu wali reserve service nga otogira kubadde ngabona abamu bera likirira abamu kubawagize bagamba nti ogende we wole kedo kubanga ate okumango mugulu bagutemye ko ekyo abantu soko kibakakasi omugulu alina okunyinyi oli mwetegefu kubanga batema ko mugulu baguse wali ekyo nakigamba n'omukyalo kitane mugamba kubanga konte ma okugulu mundeke wano ke sigenda lwansonga saa kubera nga sina kugulu okay ne bagakuba kufanfana ebintu byange bene by'omubiri gwange ene bachikola ki bachitege nabanga matya a gulebo kugula wadala bakufanna obene olu nabafanno byokusinga obori etenga badamu nebakola ki nebatamu nangamba ogena kuvetake ngo namba na magulu gongo yamba denenga tezi bike ebigere so kati ki cha kumisa baba kunga mati tema ko sandigeze ngabe ka vide wa okay ngatumaliriza atulabye omukyala alabye alabiseeko mubanga lyonna tubadde tukunoonya nga twogeranga nawe omukyala yetumulaba naye okusawo yokulinyonyonyi tumulabyewo waali ase lwaki azze mu kaseera abaddengawo ngakuba nti enkola yange ebintu baana kwekana babadde bana okumala emyaka ebiri nze saganyo ndi muyimbi naye saganyo obulamu bwange bwawakabuteeka mu mawulire kitegeera so nakatisinga tikibadde nti bwo tuno okubeera ffenna nga tuva kwemba sokufuna visa kwebaza wedi meya n'abantu bonna kwebaza omukyala yawange yebaza bannayuganda teyanira bisa kitegeera kubanga nze bannayuganda baagala nze nze kubaagala si mukyala wange so avuddeyo olabika ntubadde mutusangiza tuva kwemba se kufuna visa zaffe n'okwebaza bannemugamba naye baze kuba bannayuganda kyekyokka naye ngaera nizo tada mumulaba ko njja ko mujja ko bajja kubaba wanga update kusimu yange ebina babiva mu dwalo yenge tsake ne saga la bema wuri aba wuri tiza bali ndiyo soko ba wuka sauli za bali yobuli nana ge beba za kubanga ne sele zijja zimu singa te bawa feyo beba za sheke da ne baza man limited yo bodu ko platform we nabo wagezi bange abawuliza radio bodu timwe balenyera mujye kumirego nobu ya miwa mademu mpate buke endeza kubanga jenda zeta kila sikenze kukola simu zika kubati zi itamu nyinga zi whatsapp kuka mimo baba zika kubati zika zikenda ku ilabu kaa inabu mtu wa sika linga akateka ko ula bihila bana bada uji kukena mpaka lenda hako mao so mbebaza ila sebo mpa saba uwe diyo mbubu kuru imba lwa mwe vida payo jansi uwele nga mburu kuba nyomu kama ulidi naba ntuba ula baru manyenge ndo kuvaye take nga kula konsati kula konsati nga tenzi jusa kuhuli ya of course tisoa kuanga tusukao amanya nabagambia nzi ambasado wakabi tulimu ofisi yomu kuru odimeya wano Kampala capital city oba ukesi KCCA wetu kwa sanzi nsonga nti omukulu David Mugema wa Daudi Mugema sawa yonayo likiro kubanga ati alinye bati aso kubanga afuna okujanjaba obusinga abawuliriza n'abagobezi aba Daudi Mugema mbebaza ebanga lyonali basodo kubanga bamukwatirako kinoke ebanga lyonali basodo kubanga bamukwatirako n'ebanga lyonna libasodo kubanga bamuwakira aira simi ddala naye olunaku lwaleero Daudi Mugema ayongedde okumanya nti baani mikwano gye ne baani babeera nabo naye ng'akola nabo ng'ateza si mikwano gye nze ambasado wakabi tova ku Radio Buddu mukulu Madimika ensonga ndozo zuwulidde bulungi nnyo saalongo nkwagala nnyo abajiwuliza bonna